Kati doctor, omuzadde ali eyo maama ali kuno alaba yandyewaza atya infections okulaba nti omwana ye talwalalwala infections tafunaafuna ssennyiga tafunaafuna kifuba kati waliwo ffe batugamba ebyaffe ebitali byamu ebyabasawo omwana waba afunaafuna ssennyiga sala akatungulo okasule mu nnyumba agenda kudda mufuna ssennyiga naye kati tubisala naye era basigala bakola ki basigala bafuna ssennyiga then kati baleetawo ne kino fumba akatungulu galiki ntangawuzi niimu teekamu omubisi omwana muwe tagenda kudda mufuna omwana oyo wa myaka emeka oba wa myezi kati bakuwa dosage omuto omuwako 2.5 myaka we 3-5 5 mils kati ffe abakulu onywa kyonna woyagalidde kyowulya kyomalawo kati simanyi ebyo ebintukuba bangi ababikozesa majority bamaama abasinga kati babifumbira ddala nemu embeera gye tulimu ya n'abawere ne babapiika babawaako akatinya ako bannange kaakati ekintu ekyo dokita njagalo kyogereko ekya galiki ntangawuzi enniimu ne bateekamu n'omubisi babiba babyokya ne babiwa n'abawere babawa babawaako akatinya abo kintiisizza nnyo yinza nina waligwenda baabimuwa omuwere